Mubiri 17 wagunjibwa enteekateeka ya Low Kere Water Catchment Management n'ekigendererwa eky'okulaakulanya embeera z'abalonzi Karamoja. Okuteeka mu nkola enteekateeka eno, aba Low Kere Water Catchment Management Committee basazeewo okusooka okulambula ebitundu by'ettooro kubanga balimu embeera gye bafaananya era ne pulojekiti ey'ekika kino. Tumaze okulaba ffe wano mu Albert Management Zone naddala Entoroko ku mugga guno gwa Semuliki. Lwaki amazzi amataba gatukuba ennyo? Ne mbanyonyola nti waliwo abantu baffe ababeera e Bundibugyo mu nsozi, abantu baffe enkuba bw'ettonya e Congo mu Virunga Forest, Congo Forest wano Eboga, Beni, Weya, e Bundibugyo amazzi gakkirira ne gajja wansi wano kuba wano eno Rift Valley ne gayingira mu Semuliki, ate Semuliki ejuddemu ettaka kubanga soil erosion. Enkuba bw'ettonya mu nsozi eyo ereeta ettaka wano nerijjuza mu mugga guno, omugga kati gumpimpi. Kati nno balambudde pulojekiti eziri mu kitundu ekyetoolodde ennyanja Mutanzige, Albert Water Catchment Management Zone, okumanya bwe ziyimiridde. Beeyongeddeyo mu ggombolola y'e Bweramule ng'eno famire ezisoba mu 10 zaasengulwa amataba oluvannyuma lw'omugga Semuliki okubotola amazzi ne gasasanira ebyalo ebiranyeewo. Ekitongole kya Ministry of Water and Environment batuyambeko tugende tu implementinge Semuliki Catchment Management Plan, tusomesa abantu waggulu mu nsozi balime obulungi ettaka lirema okuvaayo n'amazzi genkuba kuyingira wano bitukuba nnyo kyetusi mu Bweramule Entoroko. Abantu aba b'Ekyobe, Kayanja, Kyapa, Kalugaju bona basula mu kkubo Bweramule Road erigenda Bundibugyo, basula mu kkubo lwa kuba nti amayumba gaabo amazzi gayingiramu amataba ne gabakuba, tebalina we bagenda walala. Ffe twasaba nti OPM Office of Prime Minister yandi tuyambyemu ne tupulaningira wamu ne tufuna ettaka we tuyinza okutwala abantu bano. Amazzi okubakosa bwe gatyo abatuuze bakiteeka ku kwonoona butonde bwansi nga kati kifuuse baana baliwo. Mu kiseera kino abakulembeze mu disitulikiti y'Entoroko baagala ofiisi ya ssaabaminisita eyingire mu nsonga eno bunnambiro. Bataasa abantu abaakosebwa amataba gano so n'okubafunira we babeera babajje mu kkubo. Ndi Nafka Farida ne Dokas Kimono.